America, Omenya Gojabwe, Okuyangida Masekati, Gachibuka Skola Baghdad, Echegwanga, Manyanga, Iraq, Nevajabe Sogamo Museum, Nevajabanya Gulla, Bulikan Tukona, Okatra Monda Mongwanga, America, Chicken Bijokuanti, America, Oruategera, Ora Manyanti, Banasiba Irakababu Kanti, Ebioga Gabiabwe, Abinya Gulla, Okubitra Monda Mongwanga Yabwe, America, Ekolan Tekatekes of Kajula, Nebaka Ebiabugaga, Ebigan Bidokuba, Ebio Solujo, Ebaga Matibino, to become a Zawa, to be Jamongaretano. Zaba Sedekezi, Abako Somokisanga Tulumbia Iraka, Okubinya Gula, Okubituala, America Bueto, Neje convincing Abanasiva Iraka, Nokuba Tegesanga Bagambati, Bibino, to be there, Bibino, to become a Zao. Abatuliza kwa radio eno 94.1 FM tukwaniriza nyo ku magazine live show tukagala kuba tegeza nti nokuba denga America mu 2003 balumbagane gwanga la Iraq okulebika Saddam Hussein bamukwata nokumusalira okumaga jambo lokumujambula mwense eno Saddam Hussein eno chigambidyo kuba kyera masebanga eduwera ngalumiza omutwe banansi ba government ye gwanga la America nabakulembeze ba government ya America ngabalumiza omutwe olokuba nti omusajja ono walumbagane gwanga limanyidwa ngera Kuwait najawereza tanka najawereza nyonye nwanyi Najawamba Kuwait, America Bwetu ne James Inde, Nemo Goba mu Kuwait, Saddam Hussein avayo, Jukira Kuwait, Saddam Hussein nga mazobela nga Yesu waddeyo, nga jironde de governor mulamba, nga ina omu kubasajja bagamba nti gwogenda okunyambako, okulembera katundu wako, akamanyidwa nga ka Kuwait, America ne jana eminywanyi, ne omutwala enti aji okumujjayo. Batuliza mwami Saddam Hussein yono chigambidyo kuba nti joge ya manyi lagera maso nokubera nga yolesa okulabika nti asindika abawanvu n'abampi abesoga munda mugwanga erimanyidwa nga Huwait najawereza tanka munda mugwanga erimanyidwa nga era Huwait okulabika nti awamba egwanga lya bendi era bwetyo government egwanga lya America lwategera byonna nejjera bika nti emugo emulina febwe nejja elekamoto emulumbaga nayo okumutwala emisinde oba okubera nga emujjayo kubanga embeera eyokuwamba egwanga lino America bagamba bayite bajagala nakamo nakeddagala Ne wankubadde nga omusajja ono Saddam Hussein amangu ddala abasajja ba gavumenti yeggwanga lya America n'abanywanyi bamaze okubeera nga bamugoba munda mu ggwanga lya Huwait yasinziira mu kibuga kikulu Baghdad ekyeggwanga erimanyiddwa ngera Iraq n'avumirira abazungu olw'okumugajambula n'okumujja emisinde munda mu ggwanga lino erimanyiddwa nga era Kuwait Saddam yagamba nti bazungu mmwe ejjogo lyammwe eritakoma olunaku lujjakeera ku makya temuyinza kubeera nga munsobola mu buli mbeera yonna temujja kubeera nga munsobola mu buli mbeera yonna abatuliriza Bidyo kuba nti wana bakungu ba gavumenti yeggwanga lya America balabanga Saddam Hussein abayisizzaamu olugayo balabanga Saddam amaze okubatyoboola ne bagamba lujja kucya ku makya tujja kujja mu ntebe yeggwanga lya Iraq ojja kutambula ogivemu otambula ogende Abatuliza kumukuti guno abatuliza ku radio eno chigambidwa kuba nti entekateke ziwera zagena maso n'okubeera nga zikolebwa entekateke ziwera nga Saddam Hussein ono amasobera nga weereza bamvu n'abampi munda muganda Huwait America bwetyo nejja nejje mutwale enti aji nejje mujja munda mu ggwanga lino okumutegeeza nti vaayo Saddam n'avaayo tugabe bwe yasogga mu kibuga kimanyiddwa nga kye Baghdad najja kudalira abamerika n'abategeeza nga batamusobola mu buli mbeera yonna Abatuliza ku radio yeno chigambidyo kuba nti abazungu bano bavaayo ne banyiga erange ennyindo y'enkata ne bawulira nga Saddam Hussein azalabizza government ya America n'okugiswaza ebitagambikako kubanga bagamba nti balina okubeera nga bamuggyako bagenda okuwereka Saddam Hussein n'amaanyi ge yalumbira g'eggwanga lya Iraq ne bagamba Kuwait ne bagamba nti tumujje bujja mu Kuwait tetulumbagana ggwanga lya Iraq Abatuliza tegelo kuba tegeza nti waliwo ebigambo ebyagenda maso n'okubira nga bifuluma amangu ddala nga bazungu bano tegeza gavumenti ya America emazobera nga etegera bulungi nnyo nti no omusajja ono yabayisaamu olugayo okubatyoboola n'okulabika nti munnaffe oboolyawo munnaffe abasansa obunafu bwabwe batuula mu kibuga Washington munda mu ggwanga lya America ne bagamba tugenda kukozesa FBI CIA okulumbagana ekibuga Baghdad Saddam Hussein okumugajambula tukube mukube okumujja mu bulamu oka n'abakungu ba CIA nga bagamba omusajja tujozo kamala waino kubera nga wateka wa olukwe ologa jambula Saddam Hussein sikulumba Iraka yena wabula okumubesasi eina mujja mu bulamu owensi ya Katonda okusinziira ku biwandiika by'omunda byongera okulambulula ensonga eno era nga birambika bulungi nnyo nga bigamba nti abasajja ba gavumenti ya America aba FBI ne bagambiddwa okuba nti bakola enteekateeka top secret criminal investigation
okendo kunonyereza kuba nafe aba CIA abagambiddo kuba anti bano bali bayimbuddo kulabika anti besogga munda mu ggwanga la Iraq amasekati gekibuga kikolo Baghdad ogenda okusanya awo era kulembera government eno mu makugwa lukumu lwenda kyenda mu etaano Saddam Hussein bagenda maso n'okubeera nga bamujjamu obulamu obwensi kuba okumugajambula oba okumujjawo abatuliza kigambiddwa kuba nti abakungu ba FBI bawulira ekiwandiiko kino ne bategeera nti ensi yonna eswadde bulungi nnyo nyini ddala kigambiddwa kuba nti ebitongole bya gavumenti yeggwanga lya Amerika omuli FBI ne CIA mu mateeka tebirambikiddwa newankubadde nga bizze bikola enteekateeka ezifaanaganako bwe ziti okuteeka emikono gyabwe mu nsonga z'amawanga amalala okugajambula amawanga amalala kigambiddwa kuba Saddam Hussein bw'ati yalamaze okubeera nga yeesowoddeyo n'ategeeza ensi ya Katonda yonna n'abagamba nti abaayo ekiwanjiye abasajja ba gavumenti yeggwanga lya Amerika babadde balumbagana eggwanga lyange abagala kubeera kulabika nti bajja okujja okunzita okungajambula okunzijambula mbu ensi eno kigambiddwa kuba nti abeekimu kyamawanga amagatte n'amawanga gonna ngaakwata ku mutwe ne geewuunya enkola FBI ne bannafe ba CIA era nga waliwo ttiimu y'Abamerika egambiddwa okubeera eya FBI eyateekebwawo okola okunoonyereza oba kituufu aba CIA baali beesogga mu kibuga kikolo Baghdad ogenda okutta Saddam Hussein abatuliza abe FBI mu kiwandiiko kyabwe bagamba nti enviiri z'abava ku mitwe gyabwe be bakola okunoonyereza nga balinda essaawa yokka ey'okulabika nti baagala kubeera nga banjulira eggwanga abasajja ba CIA abali besozze mu kibuga kikolo Baghdad kya Iraq ogenda okutta Saddam Hussein bagenda okubeera ku TV zaabwe balinda okwanjula alipoota olunaku lw'enkya nga gavumenti y'eggwanga erya Amerika abakungu bennyini abagambiddwa okuba nti balina engalo zaabwe ttaano ogenda okutta Saddam Hussein ng'ate baliko ebirabo ebigambiddwa kuba nti bibaweebwa abatuliza ku mukutu guno abatuliza ku radio eno ziri 27 ezagala kusawa enya ezokumacya tukwaniriza nyo mwanda Uganda omoja tuliza bannafe ku S Yanga spare part nansana teyanza nyo teyanze ge obaka tubulengedde bulungi nyo bagaye ti mamakanika bonna ku S Yanga spare part nansana bagaye tuli ku magazine live tuliza bulungi nyo nyene dala ebali nyo kutuliza ku macha kono abatuliza kigambiddwa kuba nti abakungu ba FBI bagamba nti twewuunya nnyo twafuna okutya okwali okw'amaanyi abaali balambikiddwa mu kwesogga mu kibuga kikolo Baghdad ogwenda okutta omukulembeze wa gavumenti yeggwanga la Iraq tuli ku TV zaffe tutudda waka ate munne nga gavumenti ebagabira birabo olw'okutambuza emirimu obulungi bw'etyo alipoota yaffe ne Jeffa Negwao abatuliza tubategeeza nti wano erya kulembera gavumenti ya Iraq we yateregerera nti no gavumenti ya Amerika newankubaddenga yamugobye munda mu ggwanga erimanyiddwa ngaera Kuwait najavaayo Amerika tebagala Saddam Hussein asigalenga mulamu n'akamu n'akeddagala biwandiiko nga byongedde okunnyonnyola n'okulaga nti Amerika bagamba nti Saddam Hussein yabaswaza najja abalabisa bwe yatuuka mu kibuga Baghdad n'abategeeza nti temunsobola mwabadde muyina oluku okujja mu ggwanga la Iraq be mwalengedde amagye gange n'amaanyi gange Martinez of them the Iraqi army amajiga nebyo kulwanyisa nemutya nemuduka nemudayo abamerika basigala banyiga bagamba tumwe eliminate nga tumujewo oluka luno Saddam Hussein lwo na jaluli nya mwegere abatuliza okusinziira bw'ogenda okutaganjula amateeka ga gavumenti yeggwanga lya Amerika federal law egambiddwa okuba nti eno eremesa era egana CIA ogezaako okwasasinatinga foreign leader tebakkiriza mukungu yenna oba CIA kulabika nti bafuluma eggwanga lya Amerika ogenda okutta omukulembeze ow'eggwanga eddala newankubadde nga bino byonna bazza bikola okumala ebbanga ddene Saddam Hussein agamba nti Amerika mugirabe baagala kubeera nga banzita abasajja batandiikiriza mpolampola abagamba nti kabuli bedde Saddam Hussein ayina okuva mu mitambo egy'okulembera gavumenti ya